Njaga bategeza. Omukuru mudirikati mukasa katika jira. Ndikadu mukasa. Oli mudirikati mukasa. Omugenzi. Ate ya si mugenzi wali. Yewali mudirikati mukasa katika jira. Wali. Ya tugamba. Yali ubukoma simbi side ezo. Yali umubaka wabakozi. Yali wa DP. Okay. Tumuta. Antasi. Yaduga, bobango ya galo kutuka amangu, tambula, mpola. Chiri filosofiko. Bobo ya gala? Okutuka amangu, tambula, mpola. Bobo ya galo kutuka. Kuwango jakweko na ato ugwe, fabazenga tutambula tukuiteko. So, sometimes yonizo kwa galo kutuka ize chintu mbwangungu. Bobo ya galo tewege endeleza ato usabuluko Chema de ntunuli ya Dr. Bedwe ya tunude. Kankuwe yuke kizampo katono nyo. I remember sometime baka doc, honorable, right honorable mama mbabazi yali prime minister. Na ye kastaya tandika yeri kaseketero kwa galo kwe simba kuntebe ya mkamawe. Uwa prime minister ya bumuja kwa immediately. Echo chila ya mbamba tulimpate ye muto inza kuwa prime minister. Katindoba ngane doctor wa ya tunude. Tubera tutianga fetu wakuwa nechi focholimu ateno tuseketera. Netukubira mungalo ntiga head in H4 chafe. Kakati echo kija kuwa jebeli. Kanja kumaliza na chino. Ngeri emu eyo kutu yamba. Omayi President Museveni yonu. Yagena naleta nsimbi. Mubibina vya obufuzi. Tebulichibine chichikiridwa. Mupali ya menti. Chifune Ssente nga za mwiwachi. Wa musoro. Fetu wabira unga tetulina Ssente ezo. Edaka buchanga zijanze. Sima nyichi bina change. Obe nsimbi ezo zitugasa oba n'okutugasa tezitugasa. Era simanyi ze baalese bibina bya bufuzi ze baagabanya. Dipindo za mafu nyinga bina mu kinana. Kakati abakulembeze be bibina. Bina kinana mutano. Abakulembeze be bibina. Buchanga mudidiogo gutandika okujja. N'enkiiko baziggalawo ezinaabuuza accountability. Era mpulira okukubagana empawa. Hafa aba NUP fete tufunanga ku Ssente ezo. Aba FDC simayoba mwazifuna mwazi teka wa. Aba UPC simayoba nukuzifuna bazikola ki? Bazifuna. Kati yebo yadire nsimbi na aziteka umbo chivina chijia kuberanga chifuna nsimbi. Basing on a numerical strength. Miaganya. Democratic spaces. Mubibina zata ndiko kuziba. Nadalanga bakulembeze tebagala kwa accountability ku Ssente zeba kozechi. Zeba funye. Bagala wama kubo. Ebina by'ebyobufuzi je byali bijja obwasirizi mu global ideological families. Fuinga twabeera ne global ideological family eyaba conservatives. Ochegedde na mikwano gya ebina by'obufuzi ebiri mu buyinza n'ebitali mu buyinza ebitukwatako bibakwatako. Ensonga ezitukwatako ng'ekibiina ziba zikwa era zibeera discussed mu global conferences. Amawulire gasaasaananga. Kati ye kye yakola emiwaatu egyo kwe kugiziba. Nalyo kagamba nti ffe tugenda kubeeranga ffe tubawa Ssente okusobola okufuna control. Kati NRM nga DP ebawadde obukadde simanyi bina. Oba FDC babawadde bumeka. Babawadde bumeka. 1.7 billion. Yes. Ate NUP. 3.1. 3.1. Bazifunye. Chegede, kati muda, NRM yoyo gere ina 7 point something billion. Kakati NRM, just a minute, kanchiguse chino. Hati wakanti NRM, ngoli mu parliament, chikutegire bulungi. Namba, NRM, nefuna 7. NRM tena tuwa Ssente. Namba, government. Government NRM. Did it take her? This is our 7. Wembanga na mjogede NRM, it was a slip of the tongue. Nandye government. Of course. Kati government was there. Kwaza isi wazi limu teka. Za muwa musoro. Yes. Njagala tuleme kuonu nabude kuchino. Kakati NRM party, nebe na mu 7 point. Something billion. Yes. That is a lot of money. Uchiteke de. Na yoja kukweka anga. Nga 7 point something billion. Gweze weta go kuruaninga secretariat yo. Nebi DPJ yeta go kuruaninga secretariat. No kugula democratic spaces. Katugambe national executive committees yes. Okutula. Talk national councils okutula. National delegates conferences okutula. Mweta ga Ssente zezimu.
okay kisobola kusinzira ku constitution ya mwe n'obwagagavu bwa democratic spaces ezo zetuogerako mwe ngaba kulembeze bebibina kye mwali muteeka okukola kwe gamba nti bwabeera nga waliwo ensimbi ezeetaagisa zandibadde zeetaagibwa okusobola okulwaninga democratic spaces zino so si kusinziira ku bungi bw'abantu abali mu parliament okugenda okutematema nga NRM you simply continue to propound this inequality kakati tuleka okudiscussinga ku bintu ebitukwatako mu democracy ntandika kudiscussinga bungi bwa nsimbi kibiina gundi kitifunye nga te n'emiwaatu egisupportinga ideological families twajigalawo twandiyagadde ensimbi zino nze nandiyagadde ensimbi zino zijibwewo yes ka nkwe gundi ntufu enale zitujje kumulamu dr enale mutubade tujisede no jisera yafunye nyinji yafunye obuumbi 17 mwobukade 10 nopu nefuna obuumbi 3 mwobukade 10 FDC akawumbika mno obukade 7 DP ne UPC obukade 485 buliomu jema ne PPP ya muganda wange Saddam Gaira ne bafuna 5-3 Oligo 7 tubade tumusede yafunye 17 billion. Yes. Kakati oja kulaba ANT te yafunye. ANT mu kifo kyokuga buliroga manti mwegatte kuffe. Obanga kiri ekyokutuuka ku lujuliro wanu wakiri na yete efune ye bibiri. Balabanga mu ababa kautogera. Chovola banga opposition egenda kubera mu bulerere. Olwa stimulus eno. Buliwo gambo wa ANT deno atenga alaba bayinza okufuna yaba baka abasatu jebujja ngo kubayinza okufunira ko obukadde bibiri ebisatu baka nda abo batuleke batulekeko obwolumu nafe tutuke wantu belenga tute mate makuzino kati ajewo sente zino ntuddeyo ku square zero kiba kituwanguira okwekunganya nitugamba ndika kati obusajja obutono bulwanira musanja so si kulwanira Dr. Sembi ayokano cha sente cho tuchitege ndi tuina gundi stimulus package ndi ndale mu bobozi je utaifuna Dr. Bayiga adolowoza Dr. Bayiga eze sente zigasa NRM kusingo ebibi na Dr. Bayiga mkunzikana kano onyonyo densonge obumbi 15 can you answer this omanyiche chitegeza jo ni chikonyogo tonaita Dr.